Nyeza nyoko mkoto kwa Uganda Lifestyle. Amanyi ya zema hadi mtevi. Tukutusako maulide kwa mamu Uganda. Nesi yono kwa mkoto waliza wamu. Tumani Lose Construction Company Limited. Kuziwa msawa mnana mnana. Chana mnya samu ya mchenda mtano. Kumati mwakuya makumbi yo kuzimba. Kwa itatana wa kuzimba. Yagala plan ya nyumba. Wakula finishing kunyumba juhi watandika keda. Wene wa gina masu mkubanga wabikola. So kwa kwenye namba. Kwa kwa tuwa funanda active with singa o. Uyati na wengofuna makama jia. Wanamugwanga Uganda. Of course, mwana mwala Fifie Da Queen, yonu yomuku wa celebrated local TV personalities mwagina Uganda. Of course, akwani company ya Abulidde TV and Vision Group mkutuka government kama group of mwaneni mwagwanga. Ononu, amanyikili nyo kubanga strong support wa Bobi Wine, wamune chisindi cha people power. Abudona yogera, juki awade kwa soundings nyingi, nji, govidu wako, vukede, vyari woko, eventually nimiba yunga sivi tofu, alirubuto, kind of yonibadeo you know, binji. Sauni zaidi zimutambia kwenye njina ye, budo na yogi ya nagamba, people power, inaba nachugwa njizibanji, wakalo jiko zisanga, stepping stone, yuwa idala, ilijo batu usa, amunsi, insubize, mabidati nga basisinka na presidenti Musevi. Nagambi ya bubuwa ini, chani nukubanga, kutuna izinga his team, okulaba, ni mutufu, ni mchamu, kumantua nubu naba ina. Nagamba pula yinga ye Fifie Da Queen, ye mwagizu wa Bobi Wine, ngo muntu era afukasinga nyo kwa ideologies za people power okubate nga twale kisinde kino maso nokubate meeting bakola ekibade impossible for the last 35 years nsunga nti am 7 years facing opposition is nyingi na hizo na time do kwa 44 so teli amanyo bakulo mulembe kwa bavubuka agreed by their own youth Bobi Wine akuna gira maso kwate ngo basowinga government ya dembu yinza kumali miaka 35 mabika ngachinda mu mukaka ebajja ngabajja ko government ya titokero twa banyura obota tokubanga yajiwa mu 1975 so binino kubyogera kijide mu kasera nga ashibaka kato linodi blogger wa manyi mugwanga baada ya kasale dio ne gata ku government ya president Museveni ne chibina cha NRM yana yogera binje ngira omanyi omuntu yenna abaya kasale dilo abamwe bile excitement ataba livera bade ni of cute zakachinyo nyole bwintu osolofuna opportunity oba kumugoba de kuno genda kumulala. Awafuna excitement yoso kugira bigambo bingi. Maybe olusinga tukisuubira. Wadde okubira tukeze mu lwiza n'ogenda mu Vipers. Of course, so bako byoyogera. Na ye, owone that burden of guilt. Ng'okoze nkizi ate kusuubira mu. Oba kitegeera. Tukeze n'oba mwene nkambi n'odda mu ndala. Naye ng'ensi ate kusuubira kikola. Era byotera okwogera. Bitera okuspaininga those two bigambo bibiri. Either if excitement, or burden of guilt. Kati kukyashi bakatoma wasinga okumutegeera. Ayogeza kubanga alisatide kusinga na presidenti obaguli omugugu yeti senti yakoze kya kitamu subirwamu nabye atenga lyamba no lukwe na ye asiyeka akosta yebangi bafurufiga oyafuka awa mutawana ku radio bamuchaza ku TV ina ko programs agere gambo bingi na ye butufu ba bino za singo bitegera kubane bimu byakubawo otaba na mauli ya mutufu no maraga bifurumia oyinza okutomera ne information ngwe bevude mu ye za kitufu ba yebo tumutamuli fali ngono ngendia ku bigambo byoboko zo mtawana na ye ayogera binji nyo ayomuko bo of course twarabako musuza bande yo fishi taka koti yega sekwe na rem na ye of course byayogera nga sika nyo mukomeze gwanga nayo bidaga kate nti yalinga ya cross the deal ku bump people power a movement ji alimu from the start na bila tenga gamba 2010 bia bimu gumu tena wagenda kupira campaign mu kalo kagendo bila so tutaye kiraga kate nti byofuza bikoze echi abivude mbo batolonda kitege to supporting government elimu buyinza abamu mutiro chiwa kanyana ye omuntu agali chuka chuka gane ye wandisa nafu ndaga muntu nga bubweni we yagamba no gya no londa ne yo gama atinze sironda kitege to happy ni government belefuga kati bova mu statement ngamba inti togenda kubya mutu ina campaign kitege to happy ni government elimu buyinza okutali musanga akishale na ye eshikumu byonna Fifie agai bubweni no bela steady. So tuwe kuna wala vanji na ye ashibaka wayavayo, hapinji wadebi ogerwa, ono awagiroli, ono awagiroli, oli awagiroli. Of course, obo nabu kodiyo wachiekira, ila babo kozi soku vanga abateka o suspicious moment simu mkambi ya simu. Nobe langa tuina mtu mungu wesi oba kumichara opa kwa semba yo. So, mbibate loko, yawa tusubi zante, tuina kwa yetu abade, tukina kulaba manja maji, nga kulashi, nga gavayo, omuku omu, omuku omu. So, bibibili mkambi po power, of course, mwayo na wagambi, na ye, kwaliko ibuzo bingi bagamba vision group ipapula government esobako omuntu atenga wagira Bobi Wine
gwe mmanyi actually yayogeranga ye teyekweka no ssente gusuulwa ye era agenda kwesimba okuba kansala ndoza mu bitundu by'enakawa yagamba ye wa people power yakyo kyona bala bagenda okwesimba olete boogeranga ya political affiliation babyogere off mic wa off camera niye innocent ndoza bayo nakolaki nabyanga ayogera so kino nno okubanga pifi abantu bali bamuteereddeko waliwo some allegations nti Flavio genda mwameka gye yagenda yali fired by vision group for her support towards Bobi Wine. Kyesimanyi nti lwaki tufuka sokedde agenda tabangamu mwasi kubigenda mumaaso mu people power nti oba asinzire mu Amerika aweereza eddoboozi because Flavio amanyi g'alina naye ku social media nabako kyayogera her presence can be felt here in Kampala naye neya keepinga quiet so tetumanyi yagenda obaako nga crossing the line obanga ebyobufuzi byotadde ebbayi n'agenda akolere famire ye n'abantu be so teri amanyi so Fifi ye bwatu wakolaki amanyiddwa nga mwali wa Bobi Wine so kino wasabibwa mutawana mungi that's why abantu abamu abatugoberera temumanyi mutawana guli mu politics mu Uganda ne journalism timubanga agamu ne media house so gamba nti fituwagira mukulembeze bwati oba okitegeera Prezidenti n'agamba nti fagira mukulembeze bwati ne wano mu Uganda kyanjawula omukosewo tulakinga that independence nga bannamawulire ng'olaga side oyinza okweta emitawaana either from the state oba babosi bo yinza ogamba nti nepagira gundi Bobi Wine ninga my boss tayagala agamba nti yinga tayagala Bobi Wine ne bukyenkya nga siriiwo so kati ebimu biba byakumala kwetegeeza fidiyo n'ogamba muntu oyo mujajinga before n'otegeera buzibu ki bye bayitamu naye nga bangi bayogera nabo balina gye bagwa to be honest banamuliye bangi bayogera nabo balina gye bagwa gye sijja kwogera naye nga batasala kyogera wano ku kamera okukitegeera oba ku microphone baludda nga reporting egulire naye nga obafuna wano nuwa nabo balina ebizibu ebyabwe bibalina okuba ate nga batereza birowooza nti byemiddu okulaba ko gavumenti eri mu buyinza nezigivuganya maybe oba kitegeera so eyo embeera eriwo naye Fifi of course ne kwagaliza kalya nungi mutu inanga comrade sina kigamba oba wagira ki wagira ki namawulire bamunamuli wa muganda munne so bye biri eyo w'omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine president wa wano mu ghetto ne mutown so nze Mahadi Mutebi Uganda Lifestyle zi musanvu 88 kinana munya 7M95 company ya Rose Construction bakubireko byate ngo ofunde makama majja oba plan ye nyumba yonajo nabo yagadde very fine nobale kuba so alhamdulillah ba bagizi bale to wagira tushitegeza anti vision group ya namba m definitely batu singa abalala ne batugoberera I think chandi bude kuti abantu ka vision group okoloka ne space theater chemanyi ku vision group we look for talents omuntu waba ina talent temulekerera kasola ngo ina cheyongerezako debi are space dana twatandika na yenga achali ku zero tetusobola kubanga tumuva mesa wenu kuri no sponsor ngana bayimbi abada honga sindi ngani ngasi definitely kubanga temu vision group bagala nyo ku empowering abachala so baje mu wagira naye lengo mako kutandi sote anga omwaka omwaka kugonga kumpya kutandi sote very very okay Oyina ngomba je wala je baita omuwat. Ebuse yenja wulo. Engomba je ogera koti. Chemanyi mu bulamu. Everyone is aina right okogera echo che ye wulira chali. Oyizo kubanga oyina che wulira chyoli. Chogere kubanga teli agenda chikuogerera. Naye ndi hapo kulabanga wendete ngomba abantu bajibuka ko. Ajibola mdo lima lulamba. Beta gabansa su. Oboyina goroji wereza. No. Omwami wange atero kikozesa kwena kijja. Mukyala nsubu gomu bwati kunange neche. Wechapa. Ogobeda okesinga nonya. Naye anza nyanya mu. Kale sebo nayo bali. Ye mukyala amanyikidwa nga Fifie Da Queen. Omu kubadege sima sheno. Grand Sota. Very very okay. Oyina ngomba je wala je baita omu bwati. Ebuse yenja wulo. Engomba jogera koti. Chemanyi mu bulamu. Everyone is aina right okogera echo che ye wulira chali oyizo kubanga inacho we wulira chyoli chogere kubanga teli agenda chikuogerera naye ndi hapo kulabanga wendete ngomba abantu bajibuka ko ajibola mdo lima lulamba beta gabansa su obona goroji wereza no omami wange atero kikozesa kwena kijja mukyala nsubu gomu bwati kunange neche wechapa ogobeda okesinga nonya Naye anza nyanya mu. Kale sebo nayo bali. Ye mukyala amanyikidwa nga Fifie Da Queen. Omu kubadege sima sheno. Aina byatugambye ko mu bibude bulungi. Naye anza nyanya.